atayamba teryayamba obulokozi buli muliyeka era olyokuyamba munnabe nga mukama mukuddeko obulamu mwatali butiisa tebuba nasuubi yabayo obuzikiriro obutajja ekyalugiki omukisa gwe gwagaba gwoma tekuba muyinike yadde yakuguma bulimbikire alinsanyusa kanderenga naye alabika alina maaso maaso gyandazamba eryagamba sijja kutya sirifa bayebulamu era nyiriro ngali nange alituusa gyengenda mukama alidokola omusajja oyo kanderenga naye alabika alina Zam, you are welcome. Zam, tusanyusa okukulaba. Kayimba kutuka kuwa. I will give you that song, Zam. N'abo abakyajja. And those who are still coming. Leero twasazeewo. Today we decided, nga ne bumanyi service mu kyaki zaffe. as you know, our services in church. Music kabeeramu nk'awo abasinza ne batandika. We always have music, then the worshippers come in. So tubawadde akasinzo ako. So we have given you that session mu linnya erya Yesu. in the name of Jesus. Hallelujah. That song was dedicated to you. Amen. Katonda akuwaatire mu linnya. May the Lord embrace you in the name of Jesus. Katonda Survivor. Amen. Richard, tusanyusa okukolaba mu linnya erya Yesu. Richard, we are glad to see you in the name of Jesus. Godfrey Magezi. Amen. Patience, you're welcome. Hallelujah. Amen. Oh. Peter, you are welcome. Amen. Buli atuuse weesi Katonda ekiro kya leero ogenda kuva ku platform eno ng'olina ky'oyize era ng'oli wanjawulo mu linnya erya Yesu. Whoever's come, please put your trust in God, for you are going to leave today's platform when you have learned something in the name of Jesus. Nsuubuga okoze ky'amaanyi, nsuubuga okoze ky'amaanyi. So that is great. Which Hallelujah. Amen. Tubawa Daniel essula ey'okuna. We give you Daniel chapter 4. Buli alina Bible yo. Whoever's got a Bible. Tetunnatandika naye kikuyambe. We have not yet officially started, but let it help you. Jirambonani, you are most welcome.
Hallelujah. Amen. Daniel yesura 2. Oh, we are of Daniel chapter 2, Olwo 8. kusaba olusome I request you to read it. kuva ku lw'omunaana. 8. You are free to read to the end. Birooto. We are going to speak about dreams. Tukyalina eddeeka si nnyingi. We still have a few minutes. Tulina eddeeka 2 zokka okuva kati. We have 2 minutes from now. Tubaaniriza mwenna mu linnya erya Mukama waffe Yesu. We welcome in the name of Jesus. Katuyiseewo obulambo bwaffe. Let us try to put across some announcements. Then tugende mu maaso mu linnya erya Yesu. Then we shall go on in the name of ladies and gentlemen, Wochalia, you are most welcome. Nyirabunani, glad to see you. Suga, Peter, and everybody online. We have got a YouTube channel, and therefore in the description of this video there is the link to the YouTube channel. Kindly go and like, go and subscribe. Go and subscribe to the YouTube channel. We want to make 1,000 viewers so that we can go live on YouTube. We can go live both on YouTube and Facebook. So it is our humble request, Stella Kalanzi and Madame Rose, that you may do the needful. Right now, within the few minutes that we are left with, I think we have currently 1 minute. Yes. You can run very fast and subscribe. Just subscribe too. After subscribing, you come back on the video. We are waiting for you. And if you subscribe, you can say, I have subscribed. May God bless you. Hallelujah. Kitaffe tubazuula akaseera kano. Father, we thank you for this moment ku lw'abantu bo bonna and for all your people abazze okubeera naffe mu saavisi yaffe eno eya leero, that have come to be with us in our service, abazze okutugoberera. those who have come to follow us. Leka obeere Katonda Manifest as God abawa ekisa, that grants them the grace, abawa amaanyi, that gives them the power, abawa okuyiga, that gives them the learning, era abagula. and also the Si victory. lwa maanyi gaffe Mukama, Not by our power si alone, lwa buyinza bwaffe, not by our authority, naye olw'ekisa kyo. but by your grace. Leka oyogere naffe Come speak to us mu linnya erya Mukama waffe in Yesu. the name of our Lord Jesus. Sheyalinga, Come on, share, likinga. like Ku ssaawa 3 at 9 p.m. 20 minutes past 9. nja kubanga nzivuunula ebirooto, I will be interpreting the dreams, nammwe abaagala okubuuza mubuuze. and those who want to ask questions, you will ask questions. Tujja tukola bulungi nnyo. It is going to do us wonderful. Ekisooka mu byonna asomye mu kitabo kya Yobu We read in the book of Job, essuula ya 33:14 33 and verses 14, nga Bayibuli egamba and the Bible was telling us Katonda ayogera. that the Lord surely speaks. The Lord speaks. Katonda ayogera Amen. mu birooto, In dreams. newankubadde ng'abantu Though people tebassaayo birowoozo. don't put their thoughts there. Yobu 33 Job 33 olunyiriri olw'14. and verses 14. Kuba Katonda ayogera omulundi gumu, But the Lord, ebiri, yes, twice, abantu newankubadde nga tebassaayo mwoyo. none. Dream Mu kwolesebwa okw'omu kiro, in a vision of the night, otulo otungi bwe tukwata abantu when deep sleep falls upon men, nga babongoota in slumberings ku kitanda. upon the bed. Awo n'alyoka aggula amatu g'abantu Then he opens the ears of men n'ateeka akabonerako okuyigiriza kwabwe, and he seals their instruction, aggye abantu mu kuteesa kwabwe, that he may withdraw man from his purpose era akweka abantu amalala and hide pride from man. okukka mu bunnya, He keeps back his soul from the pit n'obulamu bwe buleme okufa n'ekitala. and his life from perishing by the sword. Bayibuli bwetyo bw'egamba That is what the Bible. Once again, we tell you, nti teri kirooto kibi. there is no bad
kifaanana ekitya. No matter how terrifying it is. Y'ensonga bwe tuzimba amayumba gaffe. That is why when we build our houses, Tussaako enzigi. we put doors, Ne tussaako kufulu ez'amaanyi. put powerful padlocks, Ne tussaako ebikomera. and we also fence around. Abalina ssente tussaako n'amasannyalaze waggulu ku kikomera. Those who have money, they put electric barbed wire on the fence. Ekyo obeera ovuunudde kirooto. Then you have interpreted your dream. Ng'ogamba When you are saying ababbi the thieves, bayinza okujja they may come, naye balinsanga batya. but how will they find me? Haleluya. Hallelujah. Gamba amina ey'amaanyi. Come on, say amen. Nga tukyali bato, When we are still young, nga tugenda ku ssomero, when we are going to school, wayambalanga empale ebbiri. you would put on 2 trousers, 2 shorts. Ekikwambaza empale ebbiri, What makes you to put on 2 shorts? ovunula ekirooto, You are interpreting the dream oba okwolesebwa, or the vision okutannaba kubeerako. that has not yet occurred upon your life. Bwe wamanyanga When you got to know nti ntuuse leeti, that have gone late, waddangako emabega, you would go back, n'okwata ekitabo, you get up and you put at the back, ne bakucapa embooko, and they give you canes naye nga towulira. when you cannot feel them. Otega kye ŋŋamba, Hope you understand what I'm era ne saying. weekaabya nnyo, And you cry so much omusomesa akuveeko, that the teacher may leave you naye nga alone. munda mu ggwe okimanyi, Yet inside you know olina ekyama kyo. you have your secret. Tulina kye bayita eno bano bagenda mu nnyanja bagiyita bata eno gundi life jacket. Oh, life jacket. Ekyo kirooto. Life jacket is also an interpretation of a Singa dream. ngwa mu mazzi, If I fall in water, ekirooto kino, This dream. eno gundi life jacket ejja kunnyamba. this life jacket will help me. Abasirikale The soldiers n'amawanga ag'amaanyi and those n'abantu superpowers abakuze abalina ssente zaabwe and people that have money, bavuga emmotoka they ride their cars eziri bullet proof. that are bulletproof. Gamanga emmotoka eyita Bullet cannot go through its body. omupiira teguyitamu ssasi. The tire cannot, a bullet cannot go through the Ekyo tire. nakyo bakiyita kirooto. That is also a dream interpreted. Okitegeera? Hallelujah. Okwekuuma, Taking safety measures. weerabula, You are trying to warn yourself. Not to watch. weekolako weekolako olugambo nga tekinnaba kukubeerako. You watch out for yourself before it Praise- comes upon you. Praise the Lord. Amen. Kati ekirooto teri kirooto kibi. Now there is no bad dream. Katonda bw'aba akikuwadde, When God gives it to you, aba agezaako kukulabula mwanange naamala. He is trying to tell you, my daughter Namala. Kyakuyita Katonda aba agezaako kukulabula newankubadde ng'obuze mu kiraasi ennaku zino. Chakwita, the Lord tries to warn you, though you are lost so much in these classes. Praise the Lord. Amen. So tewali kirooto kibi So there is no bad dream. ekitwala okubagamba. That is what we are trying to tell you. Newankubadde ng'okivaamu n'entiisa, Though you come out very terrified, ekyo Katonda akulaga nti singa toosale magezi, God is trying to warn you, if you don't devise means, singa toosabe, if you don't pray, ebyo byennyini ebiri mu ekyo ekirooto what is in that dream biba bigenda kutuukako. shall happen. Praise the Lord. Abajja bonna That is why all men abaalootanga ekirooto that used to get a dream, baafangayo nnyo okukimanya. they cared so much to find out the interpretation. Munaana And verses 8, agamba abasajja, he tells the men, ntegedde I surely know mwagala okuŋŋamba ebigambo you ebivundu, want to tell me rotten words. muyiiya You are now trying to concoct ebiro biwaanyisibwe. that seasons may change. Kitegeeza ndabye It means that I've seen ekirooto kino nga kyantiisa, this dream terrifying. naye wenjo ndi mu lubiri lwange, I am in my palace. ekibumbe kyange nkikebedde nti ekiri kiramu, I see my idol or my statue is okay. n'ekikulu kya byonna But above all, ndabye nga kikubiddwa. I saw it had been smashed. Oloota ekirooto ng'obasse n'omusajja, You dream when you are sleeping with a man, naye sincere speaking ogenda okudda engulu nga taliiwo. but you wake up in reality when the man is not there. Oloota ekirooto ng'oli mu kyalo You dream when you are in the village, ne bannange ng'olina n'emmotoka bbiri.
yet you are having 2 cars parked to kakati your okumanya compound. ekirooto Now to know the dream n'okukisabira and praying about it, kitegeeza okuwakanya it means contending or opposing, ebyebintu disagreeing with those things, ebyalibadde ebyo bye walabye. what you saw. Yobu kyava agamba That's why Job says, kyava ayogera naawe why the Lord speaks to you, aba ayagala kukutaasa He is trying to save you, oleme okuzikirira, that you don't go in bireme destruction, okukubeerako. that evil may not happen on Kubanga you. abamu ku mmwe For some of you, temukyagondera bigambo by'abasumba bammwe. you no longer obey the words of your pastors. Yalaba nti pasita ayinza okulanga ekintu n'ototya, Pastor can announce move, naye ekirooto buli omu akitya. but everybody can be moved by a dream. Ne kabaka Nebukadduneeza yakitya, Even King Nebuchadnezzar in his pride was so n'agamba frightened, sisobola kwebaka and he said, I cannot sleep, kubanga ekirooto because a dream, kiteekawo ddala action yennyini, it puts an action, naye kwolwo si lwebeerawo. but it doesn't happen on that Abamu very esobola time. okubeerawo, Some it can happen abamu instantly, esobola obutabeerawo. others it cannot happen then, Either mu lunaku, maybe in a day, oba mu wiiki, or in a week, oba mu mwezi, or in a month, oba mu myaka. or in years. Praise the Lord. Amen. Birooto ki bye tulina okwanguya? Must we be quick about to Praise the respond? Lord. Kwatagana ennyo n'okufa. Dreams that are related to death. Walabye munno avuga emmotoka afunye akabenje, You see your friend got an accident, agudde mu batemu, fell among robbers, afudde. and he has been murdered. Ebyo byonna All that, nakyo w'okirabira, once you see it, golokokerawo. arise there and then. Ate kiyinza obutajja live nti oba ng'afudde. It may not come alive that he has died. Waliwo omusajja yaloota ekirooto ku munne, A man who dreamt aba amusanze nga waliwo abazze okumukwata nga bamusibye, people had come to arrest the friend, and they had handcuffed him, ng'ali mu mpale nnyimpi, and he was in a short, naye nga bamusibye emikono emabega. but he had been handcuffed. Mbono n'abagamba naye bannange, And this guy, he remembers in the dream telling these people that he, please, ne mumusiba n'emikono. you also tie his hands, Yadde ebba yali mulemi okusasula. where he has failed to pay the debt. Oli ng'ali mu mpale nnyimpi And the friend was in shorts, ate nga musumba. and yet he was a pastor. Ono eyakiraba No one who dreamt it n'akimubuulira. told it to the Ne pastor. bagamba tunaasaba, And they said, we shall pray. tunaasaba. We shall see it Waayitawo later on. ennaku nnya. After 4 good days. Omusumba oyo twakamuzika bamuyita Ssentongo. We have just buried that pastor 4 days. Ono Okay. omukadde yaloota ekirooto The elder who dreamt that dream, yagenda okujja, by the time he nga came, bwe yamulaba the way he saw, ng'ali mu mpale nnyimpi, in shorts, ng'abaana bamutuuziza mu muto gw'emmotoka, when the kids had made him to, when the children had made him to sit in a car and in a chair of a car, naye nga batwala mulambo mu ddwaliro. but they are taking a dead body, his dead body in a short in the hospital. Baali bayingira eddwaliro, As they were entering the hospital, tebagamba nti ono yafudde edda. they told them this one is already gone. Tebaatwala kadde They never took time, kuwakanya kirooto ekyo eky'entiisa. to come against that terrifying dream. Kati bwe ndoota ekirooto Now when I dream a nga dream, sikitegeera, when I can't understand it, kyantiisa, it is so saagala frightening. kunoonya I muvuunuzi. don't need to look for an interpreter. Action leke mmale. Let the action or the situation Nabagamba in the dream juzi, show. nabagamba juzi, I told you last time, wankyaliranga ewange, you used to visit me at my place, ne tutuula, and we sit down, ne tulya, and we eat, ne tunywa, and we drink, ne tunyumya, and we take nga conversations. nakuba esimu sigikwata, And when somebody calls me on phone, I can't pick it because of leero our ku luno conversation. zze ewange, Today you have come to my place. otudde mu ddiiro, You sit in my sitting room. nkubuuzizza, I greet you. nvuddewo ngenze mu kisenge, I leave here, go in my ompulira bedroom. ndi ku masimu, You hear I'm on calls. ompulira ndi ku ki, You hear I'm doing other business. Mukama ffe Yesu I'm not yabazibu. paying attention to you as it was before. Olina kye nkugamba? Yes. Then ne nkomawo, And then I come back. oba ne tulya emmere, Maybe we eat food. n'oŋŋamba nkaŋŋende, And then you tell me, let me go. nze yakuwerekeranga paka ku mmotoka yo, I used to escort you up to your car. ku luno mbukomya ku mulyango. This time I just end you on the doorway. Akakabonero kakumala. That sign is enough Ate waliwo ekintu ekitali kirungi. to show that something is not proper. Kabonero kakulaga bulazi. That sign is enough to show Olwo you kabonero akalala katali kalungi. that there is a sign not good. Nalugwa tusanyusa okukulaba, Now go, we are glad to see you. nambibwa
ekitiibwa. Nampija, we honor you. Nakimo tukussaamu ekitiibwa. Nachimo, we respect you. Lydia tukussaamu ekitiibwa. Lydia, we respect Mutuule you. mu linnya lya Mukama waffe Come Yesu. on, sit comfortably in the name of Kaakati Jesus. Now, omusajja n'afa. and a man died. Ono n'agamba naloose ekirooto. And this one said, I had a Era dream. nakimugamba. And I told him Ku the muntu dream. ogwo On one omulala person. n'aloota ekirooto. Another person had a dream. Ng'omusajja motoka. The man was driving a Ne car, steering ng'eri mu bbuutu. but the steering wheel was in the boot. Otega kye ŋŋamba? Amen. Nga mu bbuutu yalimu okukola ki? Okuvuga emmotoka. And he was riding the car from the boot of the Bombi car. nga baweereza ba mu kyaki. All of them were ministers in church. Tekyatudde nti agenda kufa. The dream never spoke that he was going to die. N'ekimu kya byonna ekirooto kiri weird. The dream is weird and awkward. Tosobola kunoonya muvuunuzi. You don't need to first look for an interpreter. Otula effujja eryo lirabe mu kirooto You ekyo. come against that terror that you saw in the dream. Praise the Lord. Amen. Abaweereza babiri Two ministers or servants mu in church, kyaki emu in the same church, baaloota ekirooto they had a dream, naye ng'amakulu gaakyo but the meaning nga geekwese was hidden. ne for sure But ng'oluganda agenda kufa. the brother was going to die. Praise the Lord. Amen. Kati bw'oloota ekirooto Now, when you get a dream, tokikkiriza kuyitako ssaawa ziwera 48. don't allow it to go beyond 48 hours. Kyova olaba nti ekirooto ekibi bwe kijja That is why when a nightmare comes, okirowoozaako kisabira n'olemwa. you think to pray about it and you say, you ignore, N'olemwa. and you fail to Naye pray. Katonda ng'akulabula. Yet God is warning you. Kiyinza obutabeerawo kwolwo, It may not occur on that very kiyinza day. okuba nga kiribeerawo, Maybe it will happen in time to come. n'ekikulu kya byonna But above all, tuli tuwakanya ebirooto. most important point is that we must oppose some dreams. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu, In the name of our Lord Jesus. omwana wa Katonda omulamu. Son, Ebirooto bingi, we have many dreams. naye tutuze namwe mulina ndowooza airtime abamala. But we believe you have enough airtime. Twebaza Katonda, We thank the Lord. tulinako amasannyalaze gaffe kwegali, Our power is back. era ndowooza mutulaba. And we believe you are seeing us. Obwedda keeping gajja us. bwe gali, ne so tubasaba musabe. But we kindly ask you to pray. Amen. So far somebody has already said something here. And this person is saying, what does it mean to dream when you are walking without shoes with members of the church you left? Continue screen. Okay. Ekyo kimu Yeah, that is one. kiddemu. That what does it mean to dream when you are walking without shoes with the members of the church you left? Kitegeeza ki okuloota nga toli mu ngatto ng'olina abagoberezi oba abantu bewasabanga nabo mu kkanisa gye wavaamu n'oloota oli mu kutambula toli mu ngatto naye nga abantu b'otambula nabo bali mu kkanisa gye wavaamu oba gye waleka. Abantu gye wotambula tolina ngatto, naye ng'ate nga olaba nti mu kutambula okwo olina abantu ab'omu kanisa gye wakola ki, gye wavaamu. gye wavaamu. Amen. Okay. Kakati bannange nekyate mukyerabira. Another thing, don't forget this. Yusufu bwe yavuunula ekirooto When Joseph interpreted the dream, baamufuula prime minister. he was made a prime minister. Kanamwe bwe tuvuunula ebirooto Now, as we interpret the dreams, mutufuule ba prime minister, make us prime ministers. nga mutugulira kiro y'ensolo As you buy us a kilogram of an animal, oba okuweereza kifene or sending a jackfruit, oba ekikwanguyira kyonna. or anything that is easier for you. Tusome mu kitabo Amen. eky'Abeefeso Let us read the book of Ephesians, essula 6 chapter 6, okuva ku lunyiriri olw'ekkumi. from verses 10. Soma mangu. Yes, Ephesians chapter 6, from verses 10. This is what the Bible says. I'm reading from the NKJV version. The Bible says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore take unto the whole armor of God that you may be able to withstand the evil day. And having done all, to stand, stand therefore having your loins girded about with truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace.
Above all, taking the shield of faith, wherein you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of spirit, which is the word of God. Amen. Amen. Kale naye kansome olunyiriri luno ndowooza olw'ekkumi n'ennya lugamba kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima kitegeeza obutayenda era nga mwambadde eby'omu kifuba era kitegeeza obutayenda obutuukirivu ebibiri ekiwato n'ekifuba bina bitegeeza okwekumutabera obutabeera mwenzi nga mwesibye ekiwato kyammwe amazima era nga mwambadde eky'omu kifuba eky'obutuukirivu era nga mwenandise mu bigere byammwe era nga mwenandise mu bigere okweteekateeka okw'enjiri ey'emirembe mu bigere ekyo kitegeeza okubuulira enjiri okwenanika kitegeeza ategeeza engatto ez'enjiri kwegamba okubanga okugamba ng'otugidde mu maaso ga Katonda olunyiriri luno olw'ekumi era mu ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza eneebayinzisanga okuzikiza obusaale obw'omuliro obw'omubi. Okitegedde kye ŋŋamba? Kaakati Bayibuli egamba muweebwe n'esseppeewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo kya Katonda. Tuli ffenna abooluganda. Kaakati ebyandikibwa bino engatto ze yalaba. Now the shoes that are seen in Ephesians, nga batambuza ebigere. When the shoes that you saw when you're walking in foot. Bayibuli egamba Mukama waffe Yesu bwe yagenda eri Yokaana okumubatiza. The Bible says that when our Lord Jesus went to John to be baptized, Yokaana yali agamba nti waliwo ajja ennyuma wange. John said that there comes someone behind me. Omusajja yali mu kujja emabega wange. The man that comes after me. Sisaana na kukwata yadde ku lukoba lw'engatto ze. I'm not worthy to touch his shoelaces. Can you imagine? Ekigambo kya Katonda. The word of God. Katonda akijje ku mutwe. Has taken it from the head. Akireese no ku bigere. Has put it on the feet. Kubanga Bayibuli egamba. For the Bible says. Nga birina omukisa. Amen. Ebigere ebireeta amawulire amaki. Yes, amen. That blessed are the feet that carry good news. Kakati nga kyategeeza sobola kukwata ku kakoba ka ngatto ze. I cannot touch his shoelaces. Ng'agamba nze byenjogera. Saying what I speak. Ye bw'atandika okwogera. When he begins to speak. Sisobola kubiddamu. I cannot respond. I cannot nullify them. I cannot repeat them. Kubanga biri waggulu. For they are above, they are final. Mu kitabo ky'okuva essuula ey'okusatu. In Exodus 3. Katonda yagamba Musa nti ggyamu engatto zo. God told Moses, take off your shoes. Kubanga ekifo ky'olimu. For the place you are in. Kitukuvu. Is a holy ground. Praise the Lord. Hallelujah. Kati okulaba nga tali mu ngatto. Now seeing yourself not in shoes. Kirina paati bbiri. It has got two parts. Either ekkanisa eyo. Either that church. Yeeyambula amaanyi g'enjiri ey'amazima. Took off that power, the genuine power of the true gospel. Bwe kitabeera ekyo, if not that, mu byawandiikibwa, in the scriptures, mu bassekabaka ekyokubiri ekisooka essuula ya 21, in 1 Samuel 21, Bayibuli egamba nti Akabu n'aggyamu engoye ze, Bible says that Ahab took off his clothes, ennungi, the fine clothes, n'aggyamu engatto ze, and he took off his shoes, n'atambula mpola mpola, and he walked slowly. In other words, in another way, nga yeenenya, he was trying to repent, oba ng'akaabirira Katonda, or praying to God. Samwiri ekyokubiri essuula 15 olunyiri olwasatu. In 2 Samuel 15:30. Ekyo Dawudi yakikozesa n'aggyamu engatto ze. David used it when he took off his shoes. Naye ng'ate ali mu kukolima ng'alina olutalo olumulumbye ng'alaga ennaku n'obutali bumativu. Yet he had got a battle against him, so he was showing his discontentment and his sorrow. Tugenda kuwa enamba yaffe eya WhatsApp. We shall give you our WhatsApp line. Ojja kunkubirako live. You'll call me live. Enkya ku ssaawa ndowooza nga 8. Tomorrow at around 2 p.m. nga tumaliriza lunch hour. After our lunch hour service. Kitegeeza nti ekirooto kyo. It means your dream. Ekkanisa yammwe. Your church. Yeeyambula enjiri. Took off the gospel. Ey'amazima. The true gospel. Either
Either katonda abagamba God tells them okumukaabirira to cry for him, era ng'alina ky'abanenya and he has somewhat against you. mu butuufu In honesty, mu bufunze in brief, katonda abagamba God tells nti you waliwo mistakes there are mistakes. Hallelujah. kyekirooto kyo Yeah, it is in Isaiah. I was looking for it. Isaiah 52 verses 7, where he says that blessed are the feet that carry good news. yes Amen. oyogedde mpola stick it loudly Isaiah 52 verses 7 says that blessed are the feet from the mountain that carry the good news. kakati mmwe Okay. kakati ono hijackinze abalala waliwo abaweereza ebintu ebyo kumala wiiki nnamba Okay, there are some people that set their dreams earlier on a week. tujja kukomawo gy'oli But since, ne kale tukimalirize yeah, since it is almost related, let us finish it. He asked that how about walking in rain? kisanyiko kitandika bulungi nkitegeere He said that how about walking in the rain? Then here he says that this person says that another dream. wali abuuza kijja kitobanga ng'otambulira mu nkuba Agamba tata era kitegeeza nosanga otambulira mu nkuba. okuloota ng'atambulira mu nkuba enkuba Rain erina ebintu bingi has got many things involved. eva Amen. enkuba bw'ebanga nnyingi When the rain is too much, ffenna tukimanyi we all know nti etta buli kimu kyonna it can kill and destroy everything. essuula n'amayumba It can make houses era fall. okuva mu kitabo ky'olubereberye essuula ey'omukaaga okudda mu maaso And from Genesis 6 onwards, tulaba katonda ensi yagizikiriza n'amazzi agava wansi n'agava waggulu God destroyed the world with the water from down and up, nga kati bwe tulaba like we see now. kaseese Kasese, abasula ku nnyanja those near water bodies, ensozi mountains, enkuba eva waggulu when rain comes down, sometimes it tekibeera kirungi is not good. ate katonda And God era abeera n'enkuba ennungi has got a good rain ew'omusizi okusiga that gives the naye sower, bw'aba alota ng'agitambuliramu but if she dreams when walking nga in y'omu it, yenna nkirooto kiri and she's the owner of the other katonda former ageza dream, kumugamba nti either yennyini ayongere okwetukuza n'okunoonya katonda ye kuba katonda abeeko ebintu byamuvuunusa that she may seek the Lord more and more, that the Lord may help this person to overcome some things. Lastly, concerning this person, she had another dream, sweeping, but the upper part of sweeping, another dream, sweeping, but the upper part of your body naked, and the wrapper below keeps falling. Oh, damutuule yaloota ekirooto nga aloota ekirooto ng'ali mu kwerayo naye nga waggulu teyeebisse ate nga nekyeyeesibye kisigala kigwa ndooza bwa kironda. brother oba sister genda weenenye sweeping kitegeeza okwetukuza obutayambala waggulu kyo kitegedde bulungi wali tukwadde amakulu gaakyo sincerely speaking noonya ku katonda amangu ddala naye nga muggwe kiraga nti oli muweereza oliko okuyitibwa Yes. oliko okuyitibwa Amen. So, our dear sister, you have got a great calling upon your life, but above all, immediately, with immediate effect, begin seeking the Lord. Purify yourself before the Lord. Make sure you are pure before the Lord, because sweeping means cleansing. Cleansing. ayinza okuba nga leero obulamu bwe bulungi Your life, maybe it is moving on well. naye katonda akuwa olaba ng'olwampo si bulungi If your life is not proper, dduka mu maaso ga you katonda can examine yourself and run before the presence of ng'obudde God bukyali when time is still there. tuddemu bagamba bwe tuti Once again, we tell kati you, ebirooto ebyo byonna now all these dreams, singa omuntu ajja n'abikugamba if somebody tells you all these dreams, nakugamba nviira you'll say, leave me. lwaki wandooseeko ebirooto ebibi bwe Why bityo did you dream about me such fake ye gino dreams? si mizimu gyennyini Aren't these naye demons this olaba time? nti katonda ayogedde naye But you see, the Lord has spoken to her. amulabula The Lord is warning her. naye ebigambo bya katonda But the
bw'ayogera naawe bayibuli egamba nti abiteeka mu bubonero. When God is speaking, He will put them in signs, examples. Then onoonye Then you try to seek agenda okukuyamba the person to help you out, osobole okumanya amakulu. that you may know the meaning. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tubaagala nnyo munyere Mukama waffe We Yesu. love you so much. Tumusime Shadraka, you are welcome. Shadrach, welcome to see Wano waliwo you. omukyala yatuwadde ekirooto. There is a woman here, a lady who gave us a dream, Amazzi matonotono. a little water, Mu mazzi gano amatonotono and in this little water, ne mulabikamu nawolovu. a chameleon appeared. Bweyongedde okutambula When she continued to move, n'alaba musoke. she saw a rainbow. Praise the Lord. Amen. Oba kw'oli oba toliiko simanyi tugenda kukujja, Whether you are on or off, we don't know where to find you. naye kyo kitegeeza But what it means, nti olina omukisa right now. that currently you are blessed. N'omukisa guno tegunnaba kukula. But this blessing has not matured. Oyinza okuba ng'olaba ssente, Maybe you receive money, oba olinnya ne ku you nnyonyi, even bought planes, oba olinayo n'akamotoka, you have a car, oba olina ennyumba, maybe you have a house. naye Mukama akutegeeza. But the Lord is Mukisa informing ogwo you omutonotono ogwo gw'okyalina ogwo. that in the little blessing you still Waliwo have, abantu abakwetoolodde, there are people around you, oba bagenda okwetooloola, or that will surround you in time to come, abagenda okubeera abalabe bo that will come out to be your enemies olw'omukisa ogwo gw'olina, because of the blessing on you, era bajja kukuzaalira emitewaana mingi, and they will cause for you a lot of trouble. naye Katonda ajja kukununula. But the Lord will save you. Naye Mukama akulabula, But the Lord wants you tiyingirako mu kusaba, that enter into prayer weezimbirewo olukomera and build a hedge around you n'ekisa, and a grace. weegayirire Katonda, Plead with God, naye nga mu maaso go gy'olaga, but ahead where you're going, mu mukisa gw'olina, in the blessing you have, n'abantu bokkiririzaamu and the people you believe in, tebagenda kukubeerera they may bantu, not be easy for era you, bajja kukuleetera ebizibu bingi, and they'll bring you many problems. naye oluvannyuma But later on, ekisa kya the Katonda grace of God kijja kukutaasa. shall save you. Amannya go weetegedde, Your names you know, oliko erinnya, you have a name there. erinnya lyo ffeffe tulimanyi, We know your name, gali teryagamanyi, naye buti bwe wakimpadde ekirooto. but this is how I received a dream. Mu luzungu kyabadde kitya? Yaloose eki? In the dream, she dreamt she was seeing some little water, and in the little water there was a chameleon. Yes. And then later on, she continued to walk, and then she saw a rainbow. Yeah. Kakati temanyi ye teruba tamanyi Luganda. Amen. Ono omulala Another person yaloose ng'ayomba n'omugagga, dreamt when she was quarreling with a rich man, naye ng'ate yasoose kumwogerako mu buliwo. Yaloose ng'ayomba n'omugagga, naye nga yasoose okwogerako n'omugagga, gamba baamwogeddeko ng'abageya. So ne yeewunya nti mu kirooto ate omugagga ono yamugidde, Wow, ne bafuna olutalo ne bayomba. my God. So this dream, this person dreamt when she was having a sharp disagreement or a quarrel with a rich person. But before the dream, before she entered into the dream, in reality, she had maybe spoken or gossiped about this rich person. So kati naye nga yabadde mulugunya nti ndieno nkola lwaki siddayo ndaba neguno waliyo abagagga waliddeyo mu ggwanga laffe, so lwaki seddirayo? Because she was discontented, saying, why don't I go back to my home country? After all, there are people that have become great in their own country. Kalisti Eddie, you are welcome. Amen. Namyalo, you are welcome. Hallelujah. Kansima, you are welcome. Amen. Kasolo, you are welcome. Amen. Kati sister ekirooto kino kirina bya mirundi esatu. Now this dream has got 3 parts involved. Ekisooka Katonda akugamba nti amaaso go gajje ku bantu, First of all, the Lord tells you, take off your eyes from people. kubanga abamu beweegomba, Because some of them you desire, tamanyi gye bajja ssente you zaabwe. don't know where they get their money. Ekyo Mukama kyasooka okukugamba, That is what God first tells you. onoonye omukisa ogugwo, Seek for your own blessing. era nga gugwo And when it is yours, Katonda gwagenda okukuweeramu omukisa. and it is from that blessing God that will increase you. At the same time, Mu kiseera kye kimu,
kutegeeza The Lord is trying to inform you nti ekisiza obulamu bwo wansi what has put your life down, oba kale obutawulira nti w'otambula nga bwe walitambudde mu maanyi or feeling that you are not moving at the pace that you would have moved on. olina abantu bangi You have many people abatayagala ogende mu maaso that don't want you to go ahead, abaakukola eddogo that did witchcraft on at your the life. same time Mu kiseera kye kimu, omukisa gwo your blessing, waliwo eyaguwamba there is somebody who hijacked it. waliwo abantu abatambulira mu mukisa gwo There are people that are taking liberties in your blessing. so olina okwewaayo So you must devote yourself to God osabe nnyo and pray earnestly mu linnya erya mukama waffe yesu in the name of our Lord Jesus. awo ge makulu g'ekyo ekirooto That is the meaning of the dream. ono yaloose omusota And this one dreamt a snake, yaloota omusota dreamt about a snake, nga muddugavu and the snake was black in color. omukoba paka mu kyalo eyo And he chased her up to the village, naye nga yeesibye ettawero but was putting on a towel. eya white naye gwamugoba nga gwamulemerako nga gwamugoba gwamulemerako She was putting on a white towel, and the snake stuck on her, chasing her. tusanise okulaba serowagi Said, what you are glad to tusanise see. okulaba nakalule Nakalole, we are glad to kakati see. gwe nnyabo guno omusota Now this snake, mwena bali ku platform eno all those on this platform, tulina bawaako erinnya limu we are going to give you one name baliyita lya aisha of Aisha. ono mumusabire Pray for her, mumusiibire fast for her, mumusabire obulamu and pray life for her. aliko omwoyo gw'okufa n'amagombe She has a spirit of death and hell. tawero kitegeeza okusalendalinga ng'owanise A towel means surrendering when you have given up. kati okusindikizibwa paka mu kyalo Now being driven or forced to go back to the village. ago magombe gennyini That is real hell. newankubadde nga teyalabye entaana Though she never saw the grave. so tumusabire So let us pray for Aisha. obulamu Life. So sa you will call me on my WhatsApp line. mu linnya erya mukama waffe yesu In the name of our Lord Jesus. tukyavunula ebirooto Still interpreting these dreams. njagala kulaba omuntu yenna kyobuuza You are asking a question. Write any dream that you feel like manina abalenzi basa three boyfriends. musumba nfuna ssente Pastor, I get money. bwempa ekimu ekyekumi nsaba ennyo ebintu bitabuka When I give the tithe, I'm disturbed. When I overpray, things get in a mess. musumba abcd Pastor ABCD. kati atusibye ali ogwo Now the person that is making us lag behind, okumanya nti ndi n'abantu abalina kye muyiga to know that I'm with people that are learning something, njagalayo ekibuuzo I want a question. bwe mba sikifunye seeyongerayo If I don't get a question, I will not go on. nakuvuunula birooto I will not go on with interpreting dreams. so njagalayo omuntu atuwandikirayo ekibuuzo So we want somebody to write us a dream. oba alina kyagamba If you have something to say, ekyo kyenneetaaga mu linnya erya that is Yesu. what I need in the name of Jesus. gy'oli Are you there? awatali ssuubi era mmanyi teri ssanyu era teri kale mpola mpola nayimba ng'ennyimba tetujja kusoma linnya lyo We shall not read your name if you send your question. nalina ebiwundu ku mutima gwange omanyi biruma ng'era mmanyi nkusiima giwandiike mu inbox yaffe Write in the inbox. You may not write on the wall, but write inside. amaziga amangi yakolola omukono gwe mukama duba tolina kibuuzo magezi tolina kibuuzo Any question? kuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya sese bamuwonya nga bwe muwandika kanzivunule kino As you write the question, let me interpret this. praise the lord Amen. ono yaloota ekirooto This one dreamt a dream, olugoye a cloth nga luli mu kika nga liringa eddiba ly'embuzi
It was in a material which was equivalent to a goat's skin. Sinamba material gamba yalaba ngabeda dala ekintu nga kirenga eddiba ly'embuzi. Okay, he saw something which was like a goat's skin. Naye olugoye olwo n'obadde nga lwalinga oluli mu bbala gamba ng'eddiba ly'embuzi. But though this garment or this thing was like in a skin of a goat, lwalina ebintu eby'omuwendo gamba nga lugoye nga lwa kitiibwa lulabika bulungi nnyo. it had many precious things on it. It was so glorious and it was really so good. Omuntu ono This person, n'alwegomba I really desired it, n'ayagala okulugula wanted to buy it, naye nga ssente zalina nga tezimala. but the money was not enough. Naye ne bamuwaamu olugoye olulala But they gave him another cloth, n'ayambala put it on. n'anyuma nnyo I really looked smart nga bamuwereddeko n'engatto. with his shoes. Praise the Lord. Amen. Ekirooto kiri so complicated. The dream is so complicated. Hallelujah. Amen. Ekirooto kino This dream, gano ge makulu gaakyo. this is the meaning. Mukama agezaako okukutegeeza The Lord is trying to tell you nti obulamu bwo buliko obusibe. that your life is bound, Naye ng'obusibe obwo but the bondage businziira mu myoyo gye twaliise egy'ekika. originating from the spirits, what we call ancestral spirits. Bw'oba muganda lubaale, bw'oba musoga bidandi, bw'oba mulundi biteega, bw'oba munankole bacwezi gamba olina spirit. Naye nga spirits zino Mukama ageza okulaga nti nno za mu nnyumba yeewamwe za mu kika mugamba kitwaliise family. Yeah, you have these spirits and they originate from your house, from your ancestry, your genealogies, your lineage. Naye nga But waweebwayo buweebwa you were just dedicated there. bagamba baakikuteekako obuteesi. They just did it without your consent. Era ng'ekintu kino And this thing, kikuba obufumbo bwo it comes against your marriage. bw'oba olina w'onootera okutuuka okubwa. When you're about to reach somewhere, you are beaten down. Kikuggyako abantu ab'ensonga. Takes away people that are of value. Olina gamba oliko ekkomo. You have a limitation. Oliko ekkomo. You have a limitation. Gamba tolina bulamu bwetadde. You don't have a free life. Naye ng'oli wa kitiibwa. Yet you are a person of great honor Era oli w'amaanyi. and you are a very powerful person. So Mukama agezaako okukulabula. So the Lord is warning you, Embeera gy'olaba gy'oyitamu. the situation that you're going through, Waliwo eyakussaako tetwaliyise ekkomo nti olina kukoma wano. somebody put limitation upon you that you must end here. Naye nga yakozesa myoyo egifuira ddala ku luggi ewammwe oba mu kika ky'ewammwe. But use the evil spirits, ancestral spirits, straight from your lineage, your genealogies, and from your home clan. Praise the Lord. Amen. Sissa kino ky'ekirooto kyo kye waloose. So sister, that is the dream you had. Kyekirooto kye waloose. That is the dream you had. Omulala n'aloota ekirooto. Another one had a dream. Yesu baba bali mu kubuuza. Omulala n'aloota ekirooto. Nti baagenda mu ddwaliro. That they went to the hospital. Nkiraba oba nkiraba. Ndakuddamu nkinoonya wano. I'm going to look for it again. Praise the Lord. Amen. Gamba amina ey'amaanyi. Amen. Ono aloota ekirooto. This one gets a dream. Yaloose ekirooto. Or had a dream. Oba yaloota ekirooto. Or had a dream Nga when maama we the mother amugamba naye okimanyi nti oli lubuto. was telling her, do you know that you are pregnant? Omuwala n'agamba siri lubuto. And the lady said, I am not pregnant. N'amugamba oli buto kyova oli emiyembe egyo. And the mother told her, the mother insisted on her, told her, you are pregnant, that's why you take raw mangoes. Naye konoogeza n'olya n'ofuna konoogeza n'ozaala omwana. But if you dare give birth to a child, Togenda kuddamu kufumbirwa. you will not get married. Era tolifuna bufumbo. And you never have marriage. Naye ng'omukyalo ono But this lady, agamba she says, alina abaana be she has a children. obufumbo bwe bwayonooneka. Her marriage is in a mess. Kati emyaka 3 Now 3 years have passed. n'emirimu gye ne gikubwa. And also his job and work were also Omwami destroyed. amulabirira
the husband takes care of her, naye tebali bonna. but they are not living together. Mukyala gwe oliko okuyitibwa You woman, you have a calling, okw'obwakatonda, a divine call, okw'obwakatonda. a divine call. Oba kufa nga tozzeemu kufumbirwa, If you are to die without getting married again, naye tozaalira wabweru w'obufumbo. but don't give birth out of wedlock. Ekirala, Another thing, oliko ekisa you have the grace n'amafuta and the anointing aw'okusobola okutegeera to understand and perceive embeera ennungi oba eteri nnungi omuntu gy'abeera ayitamu. the situation, whether good or bad, that a person is going through. Olina ekisa ekyo ku bulamu bwo. You have that grace, that discerning So spirit. toddamu era omusajja wazaala naye abaana oba nga takuwanjulanga era nga takuwasanga bufumbo butukuvu. And the guy or the husband, the man whom you had with children, if has never wedded you in a church, Toddangamu okubeera naye oba kyetwaliise ogamba okuzaala naye, gamba Katonda akubanja obufumbo obutukuvu kubanga oliko okuyitibwa okw'obutukuvu ku bulamu bwo. don't please join with this man again, maybe sleeping in the same bed and having children with him before he marries you officially, or before you do holy matrimony, because you are holy and God requires you to be holy because of the call upon your life. All right. Okibuuzo kiri wali. There is another person asking, if you were born again, what do you need to worship God? Wobanga oli mulokole, kiki kye weetaaga okusinza Katonda? Okay, kye weetaaga okusinza Katonda Okay, what you need to worship the Lord, kyangu nnyo mwannyinaze. it is very simple, my sister. Bayibuli bw'eba eyogera mu byawandiikibwa, When the Bible speaks in the scriptures, mu Isaaya ndowooza essuula esooka, around Isaiah chapter 1, Bayibuli egamba the Bible says nti ani yabalagira bino that who commanded you this, okulinnyirira empya zange, to tread my courts, obubaani bwa muzizo, incense is an abomination, emyezi egibonese, looking at the moon n'okuyita sabbiiti, and calling for Sabbath. sikyasobola kugumiikiriza, I cannot be patient with them obutali again. butuukirivu, Your unrighteousness n'okukuŋŋaana kw'amadiini. and the religious Kati meetings. Katonda okumusinza, Now to worship God, ekisobola okukwasa okusinza Katonda, what will make you to worship kwe God kwekumira mu butuukirivu, is being in righteousness, kwekumira mu butukuvu, being in holiness. n'ekirala Another thing, okubanga owulira eddoboozi lya Katonda ng'osobola okumugondera. listening to the voice of God and obeying in the same Ekyo place. kyayamba nnyo Ibulayimu That helped Abraham so much. okugonda. He was obedient. Bw'osinza Katonda ng'oli mugonvu, When you worship God, when you are obedient, Katonda akusumulula era akwagala nnyo. the Lord sets you free and the Lord will love you so much. Kubanga Mukama agamba For the Lord says, tasanyukira ssaddaaka newankubadde ebiweebwayo ebingi naye omutima ogumenyese. He doesn't take pleasure in offerings and sacrifices, but he desires a broken heart. Kakati omutima ogumenyese teguwa Katonda kintu kyonna nga gumanipulatinga, guwa Katonda nga gumuwa nga teguli kye gumwagalako. Now, a broken heart does not seek God because of manipulating or because of its own desires, but you seek God in every situation because He is God. You don't seek God because you want something or because the situation is good, but you worship Him in good and bad and you follow the word of God. Tosiiba kubanga oyagala, tosiiba kubanga omulenzi yakukyayi. Don't go in a fast because the guy, your guy or your boyfriend chucked you. Tosiiba kubanga bakuyimiriza ku mulimu. Don't go in prayer and fasting because they fired you from your job. Katonda ayagala kye waalikoze oleme kukikola nga tewaliwo mbeera ekugoba, okikolerwa kumunoonya. The Lord wants you to do what you have to do when there is no situation against you, but you do it because you want a genuine relationship with Him and knowing Him. Katonda ayagala omutima omugonvu The Lord wants an obedient heart ogujjudde amazima. that is filled with truth. Ekya Katonda ayagala nnyo abantu abamulaga nti gwe asobolera gw'oyinza byonna. And the Lord wants people that put their trust in Him, showing Him that, Lord, you are able and you are almighty. Bayibuli kyeva egamba nti abeesiga Mukama That's why the Bible says that those who trust in the Lord, balinga olusozi Sayuuni.
They're like Mount Zion. Praise the Lord. Amen. Abesigamu balinga olusozi ki They are like Mount Zion. ekyo kiri mu lunyiriri Zabbuli 125 sura Zabbuli 125. You'll go and read Psalms 125. So ekikwetagisa okusinza Katonda sister So what requires you to worship God, sister, kumugondera it is to obey Him. ekyo kye kisingayo. That is the greatest thing you could ever Si do. ssente zo, Not your money, si masavu ga ndiga, not fats of si rams, kusiiba nnyo, not over si fasting, kusaba nnyo, not over praying, wabula kiri ekintu eki but only one thing, kumugondera. obeying Him. Kintu Katonda kyayagala. That's what God wants. Tusanyusa okulaba maddamu walayo. Walayo, we are glad to see you. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Gamba amina ey'amaanyi nkuwulire. Say a powerful amen. Tugenda mu maaso. We are going on. Tusigaze deka si nnyingi nnyo. We are left with a few minutes. Waliwo alina ky'abuuza, Any other person, when you have a question, waliwo alina prayer request, any prayer request, ng'oyagala tugisabire. you want us to pray with you? Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Amen. Ebirooto nga bizibu, Dreams are really sophisticated. nga bizibu. They are complicated. Omuntu agenda kukola atya? What will a person do? Praise the Lord. Amen. Nziramu obbagamba, I want to once again tell you, ekirooto a dream tekirina bulabe has no evil or harm Katonda bw'aba ng'ayogedde naawe. if God has spoken with you. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Amen. Kasa Katonda ayogera naawe, If God speaks to you, abeera akulabula. He is warning you. Kyova olaba nti tubagamba wano bulijjo. That is why we tell you always Mu kitabo eky'Olwebera essuula eya 41, in Genesis 41, Falaawo yaloota ekirooto Pharaoh had a dream nga kiranga enjala. and it was announcing a famine. Yalaba enteeze 7 He saw his good 7 nga cows ziriiriddwa ente enkovu 7. being eaten by 7 malnourished cows. Bayibuli egamba n'atya, And the Bible says he was terrified n'anoonya omuvunuzi w'ekirooto, and looked for the interpreter of dream. n'amugamba olw'enjala ya myaka 7. And the interpreter told him there is a famine of 7 naye nga years. 7 nga teginnaba kubaawo, But before the 7 years, waliwo emyaka 7 there are 7 years egy'amaanyi, that are very powerful egy'ebibala, of harvest, egy'amakungula. of fruits and harvest. Nze singa mbadde nze nga nze ndi ku layini If I was online, naayibadde mbuza ekibuuzo I would have asked a question nga kigamba nti musumba, saying, Pastor, abantu bagamba mbu bw'oloota ekirooto people say when you dream a dream, oluusi kisinzira ku mmere gye walidde, at times it depends on the food you have eaten. oba oluusi kitegeeza ebirowoozo byo. At times it means your thoughts. Ekino kyo musumba okyogerako ki? Pastor, what do you think about that? Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Praise our Lord Jesus. Ekirooto A dream, oba walidde emmere ki, no matter what kind of food you had, naye bw'oloota but when you dream, don't take it for granted. tochitwala nga kya Kubanga muzanyo. Bayibuli For the egamba Bible says, kye tulisiba what we bind on earth kigenda kusibwa, shall be bound. kye tulisumulula What we lose, kigenda it kusumululwa. will be loose. Kati oba oloosa eki, Now no matter what you dream, kakasa omutwe gugezaako ne gweyisaayisaamu ekintu if anything runs through your mind, ekikisangulawo, what deletes or clears it, bakiyita prayer. it is called Oba prayer. kirina meaning Whether it has a meaning oba tekirina meaning. or no meaning. Nze ntaka ekirooto n'enkitya. One time I had a dream and I was so scared. Ntaka ekirooto nga ndi ku kituuti I was on the pulpit, naye nga ngaaya olulimi. but I was chewing my tongue. Praise the Lord. Amen. Nga ndi mu kugaaya olulimi. I was chewing my tongue. Kirooto kino kintawaanya nnyo. And this dream bothered me a lot. Kata atya n'okugenda ku kituuti. I even feared to go to the pulpit. Naye embeera ninga asumaagirira bwe nti. But as I was dozing off, Ne ndaba ng'omusajja ng'ayuzaamu olupapula. I saw a man tearing a paper Olwa samoni yonna gye nnali ntegese. of the whole sermon I had prepared to preach that day. Praise the Lord. Amen. Ne ntegeera Mukama kye badde aŋŋamba. And I understood what God was saying, Eno message that this message tagyagala. doesn't want it. Era bwe nnaba ngenda okugiweereza. And if I'm to serve this Nja message, kuba ng'ajobojja mu maaso ga Katonda. I will be like bubbling before the presence of God. Ekyo n'ekitegeera bulungi. And I understood that Kati dream. mwenna abalala batuwuliriza mu kiseera kino. Now all those who are listening to us this Togeza way, n'olowooza never think, nti kubanga nalabye omulambo kyenvudde nguloota. oh, because I saw a dead body, that's why I dream it. Oba nze bwe ndaba ekintu ate malinziramu n'enkola ki n'ekiroota. Or when I see something on my eyes, I'll dream it again. Bw'oddamu n'okiroota kikutule. When you dream it, please break it. Kikutule mu linnya erya Mukama waffe Come Yesu. against it and break it in the name of Jesus. Tokitula butulizi mu kubanga nakiroose. Don't look at it saying, after all, I dreamed Njagala it. kubajjamu entiisa I want you to take away that fear in gye you mufuna that you get mu birooto. in dreams. Golokoka
wake up, yadde nga yabaddewo though the fear was there. naye ekiddako But what comes next si kirala is not nothing else. bakiyita kusaba. It is called prayer. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Kati gwali yatutunulira olwaleero Now, whoever is looking at us toyinza today, kera ku makya n'oloota you cannot wake up one morning and ng'olabe dream. okuba enduulu See yourself when shouting, teri akutaasa no one helping you. n'oloota ekirooto You get a dream, olaba ente ekugoba you see a cow after you, sirika and you just get ekyo silent. teweetaaga You muvuunuzi don't need an interpreter. ekyo yingira buyigizi mu lutalo. Just enter in spiritual warfare. ekirungi ky'omuvunuzi kiri ekintu eki The good thing of an interpreter of dream ebintu is bingi nnyo ebifaanagana there are many things that are similar, naye ng'ate okusa ku statement gye watandikidde ekirooto kino but depending on the statement where you started a dream from, byo nga byawukanira ddala when they are really different, nga byawukanira when they ddala are so different, nga byawukanira 100 ku 100. so different 100%. kati ono aloota omusota No, their own dreams are snake. singa asanze obutali muvuunuzi If he found somebody who's not a good interpreter, yalibadde amugamba would have told him or tukutule her, lubaale let us come against tukutule Lubali. Let emisambwa us come against naye Misamba. ate kino ng'oggyeko nti yadde kitegeeza misambwa kitegeeza lubaale Though it means Misamba and Lubali, ekino kitegeeza kufa but this one it means death. naye tagenda kufa But she's not going to kubanga die. mukama akimulaze But the Lord has showed it to her. alina okusaba She must pray, okutula omwoyo gwa kansa break the spirit of oba cancer siriimu or oba HIV, gye oba zino endwadde ezazze all these diseases that have oba come, ebintu ntwe bwe bwe bito all those deadly diseases, kisobole okumuyamba that it will enable her, mukama amulaga the Lord is showing guno her omwoyo that this spirit, gulinga ogwaweebwa dda authority it is as if it was already empowered and authorized. gulina amaanyi mangi It has too much so power. tukigaana So we mu reject linnya it erya mukama waffe yesu. in the name of our Lord Jesus. twagala kulaba abawandiise wano tubiraba We are seeing some people writing here, osaanidde yesu you are worthy Jesus. osaanidde yesu. You are worthy Jesus. Amen. This one had a dream. In a dream, I was working with the people on a farm. We were going to get bunches of chisui. Those are bananas that bring out juice. I used to make local juice. Yes, I was going to get bunches for chisui bananas that I used to make local juice. Some other people were cutting the chisui. Suddenly, a jackfruit tree fell, and I told them I love to eat fene. But I woke up before getting the fene, cause the farm owner had arrived. Hallelujah. Agamba nti ayalota mu kiroto nga bali mu kukola ku farm. Kakati ne bagenda okutema okufuna kisubi amenvu agaga kisubi agakola juice. Naye nalaba abantu abalanga bali mu kusala amenvu gano ag'ekisubi. Kakati oluvannyuma mbagirawo nalaba omuti gwa fene nga gugudde, omuti mulamba nga gugudde. N'abagamba bannaye nze nga mpomerwa fene. Nagamba nga mpomerwa fene. Njagala nnyo okulya fene. Naye ageza okuva mu kirooto nga tannaba kulya ku fene ono yabadde agudde kubanga nnyini faamu yabadde atuuse. Kama agezaako okumulaga nti waliwo God is trying to tell you that there is omuntu atambulira mu mukisa gwe. somebody walking in your blessing. Si kyangu asabe. Let this person pray. Saba You pray. tula omuzimu gw'obwavu. Come against the spirit of poverty. Eriyo ebintu nga twagala tubitegeere bulungi. There are some things we need to understand clearly. Omubisi Juice, ogwo ogwa kisubi kale kisoke. the local juice from Chisubi bananas. Mwenna musobola okwetegereza All of you can observe. bimu ku bintu ebitundibwa abantu abaavu. Those are some of the kind of juices that are sold by poor people. Tonda ageza kutegeeza nti omulabe ajja gezaako kulwana naawe ku mirimu gyo egyali badde ng'egy'amaanyi egya waggulu akuteeke mu bulimu obuli awo. So God is trying to tell you that the devil will try to fight against you, that you may not reach to a good opportunity, a good employment opportunity, but you'll keep on working in these petty works. Kama agezaako kutegeeza The Lord is trying to tell nti you omulabe ayagala gezaako okugaana okuba n'ekintu eky'obwannannyini eky'okwesiima. the devil is stopping you from having
something on your own possessions that you can take pleasure, delight, and rejoice in. So tukigaana mu linnya erya Mukama Therefore, we waffe reject it in the name of our Lord Jesus. tusanze okulaba mulungi Mulungi, we are glad to see you. tusanze Bilungi. okulaba Jane Francis Jane Francis, we are glad to see you. tusanze okulaba Kimani Chimani, we are glad to see you. tusanze okulaba mukyala Aisha. Aisha, we are glad to see you also online. Ekirooto kyo twakivuunudde dda We already interpreted your dream, naye twogeddeko erinnya limu. but you only spoke one name. Ekirooto kyo kitegeeza bwe kiti This is the meaning of your dream. oloota omusota You always dream a snake nga gukugoba when it is after you, nga muddugavu when the snake is black in Negukugoba. color, and it chases you, negukulemerako and it cannot leave you. paka mu kyalo It wants you badly up to the village, nolaba nga weesibye ettawero and you see yourself tying a towel around you. naye nga olaba oli mu kyalo eyo mu kizikiza. But you see yourself in the village deep there in the darkness. Egyo si myoyo gyewammwe Those are not home naye spirits, gwe mwoyo gwa kufa n'amagombe but that is a spirit of death and hell. gwe gulwana naawe It is fighting with you, ate nga gulabika and it looks like bino ebintu by'oba osiibira these are things you should fast for. okuva ku ndwadde ezo ezitawona ezitwala ssente. Those chronic diseases that are incurable, those diseases that take a lot of money, Kansa, sukaali, cancer, diabetes. waliwo omwoyo gwagala okuzikiriza. There is a spirit that wants to destroy you. Eyo tawero gye walaba ng'ogyesibye The towel you see tying around yourself, kitegeeza okuwangulwa, it means being overcome, giving up, okumalirizibwa, or being confounded. okulaba ng'oli eyo mu kyalo. You see yourself, you are in a village. So tulagidde abantu okukusabira nga bakusabira obulamu. So we directed people to pray for you life, naffe tugenda kukusabira and we shall also pray for you. era nkusabye ofune ennamba yange ya WhatsApp eyogereko nange. I kindly ask you to get my WhatsApp number, speak to me. Kennedy nsanyusa okukulaba. Pastor Ken B, we are glad to see you. The Reverend Pastor. sharinga likinga mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Yes, share, like in the name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Waliwo atidde, Is there somebody who's waliwo frightened? Is eyeraliikiridde. there somebody worrying? Kati njagala kubasabira Now I want to pray for you. ekiso eky'okubikkulirwa ebirooto The grace of getting revelations about dreams n'ekyokubikutula and also breaking them n'ekyokubimanya. and knowing them. Agamba nti nkitwala, If you say I receive, mpandiikirawo ka message agamba nti nkitwala you ekisa. write I receive the grace. Njakulaba munyambe buyambi. Kyensinza okwewuunya ku platform yaffe eno, Something amazing about my platform. kambagambe ekigambo kino. Let me tell you this word. Tetumanyi oba temumanyi bumanya bintu tetumanyi oba muli bajje mu bujeemu tetumanyi. We cannot identify whether you are just disobedient or you just don't know how to handle things. Njagala nze naloota ekirooto olunaku lumu, One time I had a dream. omusumba n'akinzivuunula A pastor interpreted it for me n'aŋŋamba naawe okuva lugenda buvunulenga ebirooto. and told me from today onwards, go also interpret dreams. Nze ali mu kuvunula ebirooto okusaba gwe banya bampuliriza. I who is interpreting dreams, let sound gentleman that is viewing me. Omusumba omu yali ku TV, ku leediyo nga mpeereza nawulira nga nzivunula ekirooto. One pastor was on the radio and heard me when I was interpreting a dream. Musajja w'amaanyi, He's a powerful man. akkirizibwamu. He is believed in. Obulokole bwe emyaka gy'abumazemu bukusaamu bwange emirundi ebiri. The time he has been in salvation is 2 times. N'agamba nti bayagala okumuvunula ekirooto, kubira musumba kitakufa ajja kubulira ekirooto kyo. And they directed those people that whoever wants a dream interpreter, call Pastor Chitakufe, will help you. Kanyagule agamba nti nkitwala, amafuta ago ngatwala. I want to hear somebody who says that I receive that anointing. Kampandiikire I write it down nga comment like a comment kuba ngenda kubasabira. because I'm going to pray for you. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu, In the name of our Lord Jesus, omwana wa Katonda omulamu, Son of the living God, tulumbagana ebirooto byonna, we come against all dreams, emisota, snakes, nawolovu mu mazzi, chameleon in the water, menvu aga kisubi, ffene, ebiki, chisumi, bananas, jackfruit, and everything. Emyoyo gy'ekika egiwamba, The ancestral spirits that take over, magombe kubonaabona, graves and suffering.
nyimirira ng'omuweereza wa Katonda I stand as a minister of God mu linnya erya Mukama waffe Yesu in the name of our Lord Jesus, nga nteeka wansi buli maanyi gonna subduing every power. I subdue every power aga buli kirooto kyonna of every kind and manner of dream eky'omuntu ali ku pulatifomu eno of somebody on this platform, naawe agenda okulaba and whosoever is going to come across this ku video Facebook oba ku YouTube on Facebook or on YouTube. kutula mu linnya erya Mukama waffe Yesu I break in the name of our Lord Jesus. mpakanya ebiro nga tebinnaba kuwaanyisibwa ebyekyo Sitaani kyagezaako okukola ku bulamu bumunyira Mukama waffe Yesu. I oppose the seasons before they are exchanged in the name of our Lord Jesus. Katonda nga bw'ali omulamu As the Lord lives, tuggalira endwadde zinnamutta we come against the killer diseases. tukutula amaanyi ag'emagombe We break the spirits of hell. tukutula emyoyo egirondoola We break the following spirits. tukutula emyoyo egirwanyisa era egirwanagana We come against the spirits that are always fighting. mu linnya erya Mukama waffe Yesu In the name of our Lord Jesus. nsaza mu buli kirooto kyonna kye waloota ne weerabira I come against any dream you had and you forgot. kyewavaamu n'entiisa yonna Where you came when you are so terrified. ekyo ekyakumalamu amaanyi ne kati nga tokisabiranga That which weakened you up to today, you have not prayed about it. kirumbaganibwa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. It is attacked right now in the name of our Lord Jesus, omwana wa Katonda omulamu Son of the living God. kyetuva tuwakanya buli myoyo gyonna We come against every kind of spirit egyekwese mu birooto n'obyerabira hiding under dreams and you forget. egijjidde mu birooto naye nga tosobola kutegeera amakulu gaabyo Coming through dreams, but you cannot perceive the meaning. nsazaamu ogwo omwoyo gukutulako n'ogaana okusaba ng'ofunye ebirooto eby'entiisa I come against the spirit that rests on you and you fail to pray when you get terrifying wabula dreams. n'oyambala bwambazi mwoyo gwakutya But yet you get a spirit of fear instead. nsazaamu ogwo omwoyo mu linnya erya Yesu I come against that spirit. ng'oteekateeka okusaba naye ng'oyongezaayo You prepare to pray, but you keep on postponing and egyo postponing. emyoyo gy'ekikanjigaana Those ancestral spirits, I reject ebika them. by'abasajja bye babaka nabyo ne bikulekako emyoyo mbisazaamu mbyokya n'omuliro era nkunaaza n'omusaayi gwa Yesu. All the types of men you slept with and they left their spirits in you, we cancel them out and we light fire against them. ebika by'abakazi bonna be weebaka nabo ne bakutulamu emyoyo embi n'emizimu gyabwe egyakwambaza obunafu gyonna tugikutula tugisazaamu n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu. All the types of women you slept with and you took of their spirits and they left all evil and that in you, we come against them and we break them. eyakuggyako enkwaso yonna mu ngeri yonna tukirumbagana tukiteeka wansi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Whosoever took any point of contact from you, we come against that power and we reject it in the name of Jesus. buli kirayiro kyonna kye walayira eri omuntu ne kitatuukira ne weeyama nga kyafuuka ekikolimu ku bulamu bwo tukikutula tukisazaamu n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu. Any swearing and any oath you made with a person pledged, we cancel out that covenant by the blood of Jesus in the name of Jesus. tusazaamu olunaku lwe wakwata mu ngalo z'omuntu oba lwe wamuwa ssente oba watwala nnyama wammwe ne bateeka erinnya lyo mu bigali nti mugende mu munoonye nalumansi, mugende mu munoonye nangobi, mugende mu munoonye kalanzi, mugende mu mukomyewo. Tusazaamu ezo sipiriti ez'omwoyo gwa Falaawo ezaagala okugana okusaba n'okusinza, tuzookya n'omuliro mu Kristo Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Amen. We come against those spirits of Pharaoh that are always after you, stopping you from going further. Whether maybe you took food somewhere and they took that food and dedicated it to evil spirits, saying, go after Nalumas, go after Kalas, go after this person, so and so. Whether you held somebody's hands and this person using a point of contact to destroy your life, we cancel it out in the name of Jesus. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu. In the name of our Lord Jesus. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu. In the name of our Lord Mu linnya Jesus. erya Mukama waffe Yesu. In the name of our Lord Bakwata ku Jesus. kigere ekyo. Did they hold your foot? Bakwata ku nviiri zo. Did they hold your hair? Ki kye baakwatako What kyonna. did they touch of your own? Tukisazaamu n'omusaayi gwa Mukama waffe We Yesu. cancel out with the blood of Jesus, Omwana wa Katonda the omulamu. Son of the living God. Emmere zonna ze baali bakuliisizza. All the food that you have ever eaten, Ze baakuliisa mu nnyimbe. what they made you to eat in the rituals, Ze baakuliisa mu bintu ebitategeerekeka. in any kind of ceremonies you ate, Tulisazaamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. any food
you dedicated to demons that you hate, we cancel it out and we render powerless every power working in it in the name of Jesus. Omwana wa Katonda omunamu. The Son of the living Omwana God. wa Katonda The omunamu. Son of the living God. Tubisazaamu. We cancel them Omwoyo out. gw'obunafu. The spirit of wickedness. Ogw'obutasoma Bayibuli. The spirit of not reading the Bible. Ogw'obuteewaayo. The spirit of not devoting. Tukikolezaako omuliro. We light fire Mu against linnya it. erya Mukama waffe In the Yesu. name of our Lord Emyoyo Jesus. gy'eddiini. The spirit of religion. Emyoyo gy'ekika. The spirit from the clan. Eby'obusamize. The spirit of witchcraft. Ekyakwata amagenda go mu mwoyo tugyokya. That captivated your destiny. We fire it with fire in the name of Jesus. N'omusaayi gwa Mukama waffe With the Yesu. blood of Jesus. Omwana wa Katonda Oh, omulamu. Son of the living God. Katufune wano abantu babiri. Let us get only 2 people. Tutegere kye bagamba tumalirize olw'obudde. We shall know what they are saying and we shall wind up because of time. Bane mutuwe ku support ya airtime. I will kindly ask you to support us with some airtime. Ekyo tukibasabye bannange abooluganda. It is our humble request to everybody. Okay. Somebody is saying that a prayer request, a sister, she's pregnant and about to deliver this month. Anatera okuzaala yeetaaga kusabirwa. Abakazi amafuta g'abakazi ab'Ebbulaniya gamugweko. Let the anointing of the Hebrew ladies fall upon you. Tutuma ekigambo kya Mukama. We send the word of the Lord Ne malayika wa Katonda. and the angel of the Lord Amusobozese to enable her era amuzaazise. and to work as a midwife Mu linnya erya Yesu. in the name of our Lord Hallelujah. Jesus. Ekyo tulagira kiragire. That one we just command. Katonda yalumuwa. The Lord who gave her to many Agenda to ddumuzazo conceive yazaaza ensolo ku ttale. will enable her to deliver because it makes the animals in the field to deliver. Mu linnya erya Yesu. In the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Now comes a question. In the Bible, women shouldn't wear men's clothes, but church choirs wear trousers as uniform. Kibuuzo oba yeemulugunya. Agala kumanya lwaki ndowooza. Yeah, that is how it is. Agamba nti abakazi b'omu Bayibuli tebalina kwambala ngoye z'abasajja. Naye mu kanisa kwaya zambala empale nga uniform. Ekyo kiwanvu. Oh, that one is very deep. Ekyo kiwanvu. That is very deep. Katonda The Lord alina ekisa. has the grace. Amateeka ge His laws tegakendezebwako cannot be deducted. oba ekigambo kye oba tekyongezebwako. This one we cannot add or subtract. Naye tuli mu mulembe But we are in a generation gwe tuyita ogw'obujeemu. which we call a perverse generation. At the same time Mu kiseera kye kimu, tulina omulembe we have a generation, ng'okugeza for mu example, nsi z'abazungu. in the European nations. So oba nga kyawandiikibwa It may be written, naye abo abantu but those people, batambulira mu mpewo, they walk in coldness, omuzira, they walk in nga snow, balina okwesabika. winter when they have to cover themselves. Kakati ne kibuuka Now it skips. ne tugenda wano waffe mu Afirika. Okay, it spreads to Africa. Kakati ng'okugeza For example, abantu abazungu ekibambaza obupale bummini bamanyi kutuukiseera ne bafuna ebbugumu ng'omuliro mungi nnyo. now those whites, the reason as to why they put on mini skirts, they put on some shorts, it is because time comes when they need some warmth because they rarely get the sun. Kati tensobola okukuddamu mu bufunze. So what I can respond to you in My brief, sister, my sister, omulembe guno gwe tuliko mu kiseera kino in the generation where we are, gwa buli omu okumanya amazima. is for everybody to know the truth, Amazima g'otegedde and the truth you know, gw'oba otambulirako. that is what you should follow. Praise the Lord. Amen. Bw'olaba agyambadde When you see somebody putting it on, tomucriticizing. don't judge, don't condemn, don't criticize. Kubanga tetumanyi kiri mu mutima For we gwe. don't know what is lying in the heart. Naye nga kiri nti Bayibuli bw'etyo bw'egamba. But that's what the Bible says. Ng'ogeza mu kiseera kino. For example, in this time, Singa ombuuza ekibuuzo. if you ask me a question, Musumba. Pastor, yes. Family planning eri etya? how is family planning? Musumba. Pastor, Nti otyo. yes. Kino kiri kitya? How is putting on the mask is? Ogenda okwesingananga mu Bayibuli. You'll find that in the Bible, Ebintu ebyo ebiri mu kutambula olwaleero. what is going on Mu currently, Bayibuli tebikkirizibwa.
tebikkiririzibwanga in the Bible are not naye granted. ng'ate weebiri But yet they are there, n'ekisa ne kibeerawo and the grace is there. n'ekikulu kya byonna But above all, katonda agolodde omukono the gwe Lord has raised this hand. ajja kutuzza ku mulamwa He will take us back on the ajja right course. kutuzza ku musingi He will put us on the naye foundation. ng'okwambala empale But putting on si trousers musango is not a case or a ekyo judge. kantitereeze bulungi Let me put it right. ekyo si musango It is not an offense. okwambala mini Putting on a miniskirt, si musango it is not an naye offense. bayibuli egambye But the Bible says temuleetanga ebyesittaza that don't offend. tuli ffenna Amen. so kyolina okusala amagezi So what you have to do, okumanya nti kyoyambadde knowing that what you put on tekyesittaza doesn't offend or stumble. tokyambalidde muntu You have not put it for nze someone. nafunako omuntu I got someone, yajja ku kansoling came on counseling. nga mwana muwala She was a girl. teeka okumukansolinga Began counseling her. yambadde mini She was putting on a kabulawuzi miniskirt, nga kampi a short kyeyakola skirt, could be short. nannesobirako ddala ddala bw'ati ku bisambi byange ku kansoling And on the counseling, she was on my laps. naye ekyanyamba But what helped me? nti nze kansoling ngikolera mu lujjudde I do my counseling session in the public. abakadde ne bajja ne bamusibako leeso And the elders of the church came and put a lace around her, a ne cloth wabawo around her. akambala bw'atyo There was somebody who put it on like that. ng'akambala lwakwagala Putting it freely, ngoba na freely. mwana wa myaka 2 oba 3 Or 20 or 30 years. ng'alina virgin And she's virgin. nga talina kigendererwa She has no any purpose behind it. ng'akola bimunyumira She's just doing it freely. ennyambala A dress mu code bayibuli in the Bible terina musango has no offense. naye eteesa But it says nti abasajja that let men basigazza ennyambala yaabwe have their rightful way n'abakazi and ne women basigazza ekitiibwa have kyabwe their glory. so kitiibwa kyoyagala mulabira ekitiibwa kyo mwoba otambulira Where you see your glory, where you see your glory, please, that's what you should follow or walk in. She's adding on saying that there are trousers for women. Men can't wear women's trousers. A woman, for example, shouldn't wear her husband's trouser. but there is a waliyo empale nga z'abakazi nga bazikola nga z'abakazi There are trousers in a fashion of women. waliyo n'amasaati eyo esaati y'omukazi ng'eringa essaati naye nga amapeesa go ganjawulo gye gabeera ku y'omukazi ku y'omusajja Okay, there are even some shirts that were made purposely for ladies, and you can identify them because of the side where the buttons are. For example, they may be on other. Okay. kazibeere jeans Let it be the jeans. kakati singa nze wano tusanyusa okukolaba mwana gwe tetujja kwogera mannya Amen. tetujja kwogera mannya akati kifaanagana nga nze ono muze mukyala wange singa wanaafuluma For example, if my wife moves out n'ayambala essuuti yange and she puts on my suit, abantu beebuuza omukazi atabuse mutwe they'll ask themselves, has she gone naye mad? waliwo n'amasuuti g'abakyala But they are suits for women. omuntu n'agyambala ng'enyuma Somebody puts it on when she looks good. praise the lord Amen. praise the lord Amen. so my sister gwe ky'oba owuliramu emirembe nga kikuwa emirembe ku byennyambala So my sister, what gives you peace? ekyo ky'oba oyambala That's what you naye should ate mu put on. kyaki But in church, tulina okuleetawo enjawulo we must put a tulina distinction. empale yo nga yeetadde bulungi Have a trouser which is well, good and fitting. naye obeera omuntu nayambala empale But somebody will put on a trouser nemukwata akabina and it will tight a bum. n'abeera nga ssebusa w'ente Oh, and she's like a behind of a cow. kitegeera Amen. wano kapale ne kamukwata wano sumbuusa yonna ng'erabika And the trouser holds her that almost the entire figure is being seen. okugulu nga kulinga donati When the leg is like a donut n'alokaddira akabulawuzi and gets a blouse akakumaanu waggulugulu ng'empale erabika which is not reaching down and the knicker could be seen from nolaba inside. omukazi ng'atambula ng'olabira ddala devo And you see a woman walking and you see the devil himself walking on foot. naye omukazi agende ku makya aguze empale ye ennene bulungi teswaza it's okay But a woman wakes up one morning, buys a big trouser, not a shaming, kubanga mu well fitting. bayibuli temulimu musango gwa kwambala mpale For in the Bible there is no case against putting on trousers. nanze ku lwange munansonyi w'abalokole For me as a person, I'm sorry, born again Christians. mpakanya nnyo omulokole awumula ennyindo I oppose a born again who
who Omukazi. pins, a woman who pins a nose ayambala obwo bulegingi, with a ring, who puts a ring on the nose, who puts on leggings, ayambala kasikati akabu kamavivi ne kadde eno wagune ng'oli mulokole. who puts on a skirt that is above the knees and yet you are born again. Omuwala n'oyambala akajjegere ku kugulu, And a girl, you put on a chain on the leg, omusajja n'awumula amatu, and a guy, you have an earring, oba n'asiba enviiri. or you make hair. Mu Bayibuli tebabikugaanyi. In the Bible, maybe they may not stop you from Naye that. ekikulu ky'abannamanya ekintu eki, But above all, know one thing. nti emizimu ogiggulidde. You are opening a door for Ole demons. malaaya ajja kulabanga malaaya munne. And a prostitute will see you like a fellow N'omubbi ajja prostitute. kulabanga omubbi. A thief will see you like a fellow thief. Ssekkanisa tukole omulimu gwaffe. So let the church do its N'ate work. ekyo kyakyuse. But that is changed. Waliwo ekkanisa nga zigamba ekisa kimala. There are some churches saying the grace is Era sufficient. nga gye tugenda, And where we are oba heading, sisita okyatya mpale, sisters, if you are fearing the abantu banaatera trousers, okuyimba people about to sing, nga nika ey'omunda erabika. when the knicker inside can be seen, Ate nga n'emizimu gigenda. and when demons are also going away. So mwongere okwenyweza. So please tighten your seat belts. Praise the Lord. People about to sing when they are putting on Birungi patra. tusanyusa okukulaba. Birungi, we are glad to see you. Naka tusanyusa okukulaba. Naka, we are glad to see you. Kawesi tusanyusa okukulaba. Kawesi, we are glad to see you. Kyamaanyi nnyo kye mukoze olwaleero. It is great that you have done today. Praise the Lord. Amen. Gamba amina eriko amafuta nkuwulire. Say an anointed amen. Asha tukukafaani. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Amen. Kati buli muntu yenna yenna w'oli. Now everybody, wherever you are, Njagala otwala ebigambo bino nga bya nsonga era nga bya buvunaanyizibwa. this is a take-away point. Please take it carefully, take it responsibly. Please observe it with all diligence and with all alertness. Praise the Lord. Amen. Kitegezaako kubagamba nga tumaliriza. What am I trying to say as we wind Mukoze up? saavisi nnungi. You have had a wonderful Mwebale service. kubeerawo. Thank you for being around. Twebaza Katonda tuwadde We amasannyalaze. thank God who has given us the electricity. Bannange ennamba yaffe yo tugibawadde ku eri okwo. Our number is there 0705081012. Olina dream, You have a dream, olina ekibuuzo. you have a question, Tujja bitereka paka ku Sande. we shall keep them up to next Oyagala Sunday. kwogera nange, You want to speak to me, oli wa ddembe. you are free. Ne twagala bagamba bwe tuti. But we want to tell you Nti this, ennamba eyo, that number, mobile money, mobile money, egirisiivinga bulungi. it can receive mobile money Bulungi nnyo. very well without any Nnyo resistance. nnyo nga bw'owulira. Amen. Eyina obusobozi It has the ability okuva ku miliyoni from 1 million okudda ku 2,000. up to 2,000. Zituyamba data, It helps us on data. zituyamba ebintu eby'enjawulo. It helps us on various things. Nakyo twagala obalagako katono nnyo. I want to show you something. Kati mulaba ebitaala bino. Now I hope you can see these Tulina lights. ebitaala bino biringa bina. We have like 4 torches. Biringa bina. They are 4. Naye bwe tukola We do our program. tuteekamu amanda. We put their Ate batteries. ligwa okukamala. And they fall every time. Praise the Lord. Amen. Bwe tussaako data, When we put data, tukozesa gadgeti singa 3. we use like 3 gadgets. Mukitegeera. You can understand. Saagala nnyo kuwugera bingi. I don't want to speak Kubanga much. mwenna temuli bakataala. For all of you are not, Mwagala kusinza Katonda mu mwoyo ne mu are mazima. not crazy. We want to worship the Lord in truth, Kakati spirit and truth. ebibiri byakise kino tukiguze leero mitwalo 2. Now the 2 broke down and we bought that 20,000. Praise the Lord. Amen. N'ebirala ebyenjawulo ebigenderako. And other things that accompany. So tubasaba So we kindly ask you, Katonda abakola the ebyekisa Lord, to do gracious things era abaagale, and to love you. tusinkane nate enkya ku Let lankyawa, us meet tomorrow at lunch hour. then ku Sunday Then on Sunday, tugenda kuddamu nate ebirooto we byaffe. shall resume our Naye dreams. sooka obeereko owulirize bino But ebirango listen to these announcements. mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Praise the Lord, brethren. We have some announcements with us. Send all your dreams on our page, on our page's inbox. So we can find them at one point or on our number. So you can on our inbox us on our page, or send on our number. Another thing, subscribe to our YouTube channel. The link is in the description. We want to make 1,000 viewers. Go and subscribe. Just go there and tap and subscribe. That is enough. You can direct even other people. May God bless you. Bye, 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 bye.